Balamusizaako amanya nze Judy Semugabira Kyayita nga olwaleero nziza okubatontomera ku bitontome byaffe ebitwatontomanga nga tuli baana bato. Ngenda kutontoma ebitontome bibiri. Ekisooka kye tuyita emmanju wa Musa. Emmanju wa Musa gye baayiwa obusa obw'embuzi ennume. Kaggwa yalayira ekiri mu ggulu bwe kiri bwatuka ensi erikankana. Omwana omuto aliyita nnyina omukulu n'ayita engozi. Emu zaali bbiri okuzaala akaliga ani yakazaala. Kyetongole ekitooke ebbaale ekituulituuli vuluba. Ekyo nno kye kitontome ekisoose. Ekyokubiri tukiyita nalinjo kyagonja. Kansubire nti nno ab'emyaka gyange mukyajjukira ebitontome ebyo. Nalinjo kyagonja kitange n'ava eri n'ankuba omuggo ne gunsiriikiriza. N'empita bayita n'agaana. Busungu bwa muyima busookera ku mutwe ne bubuna omubiri. Mala okulyeyidde sijja kulyeyidde. Katungulu anadda katungulu etadde. Doola doosa dumba. Doola doosa dumba. Awo nno ebitontome byaffe bino ebibiri we bikomye. Mwebale nnyo mubalidde okukolereza. Nsigadde ndi Judy Semugabira Kyayita. Bye.